Abudu amanyi ge osobola gapi modya kuba abudu mulasi atuka kechiseera ngatagambikako na atuka nokwe okwegeragira okujja mu ngato za abasajja bitwa ine biseera ebyo BBC bebe kulu Bobi Wine kamiliyoni andi kye kyo kyen kugambye nti Cynthia yatuka noko okujja okubegeramu yatuka na abatuulamu abudu na kuba climax mubano kamiliyoni nzikiriza nti yakuba ekintu ndi muwagizi wa Bobi naye tebaamutuuka yatuuka n'akuba ekintu era kamiliyoni y'omu kubakyusa Abdu ejo likolaga ku magezi obanga Abdu amukopa ebiseera ebisinga omuntu nga ayagala nga abadde akugoba naye ng'omuyitiriddeko ayinza okuwa amagezi nti omanyinje tuba tukola tukwate kkubo lino okukakanya yita wano we tujja otuuka amangu naye ng'akimanyi nti gy'olaga togenda akola ki kati Abdu akwate ekkubo eryo kwe kubeera ng'akola ki akakkanyizibwa Abdu yatuuka nga omuto omukadde omukazi ena ddala nnyo abakyala kyala abo yali wamanyi nnyo mu bakyala anti era ennyimba ze zaali za muki zaali za mu bakyala ezisinga Abdu Muras ne nono omukyala Regina Nalukwata. Regina Nalukwata ye mama wani Ricardo. Abdu Muras mu kujja mu kisaawe ky'okuyimba ayita mu mikono gyani Regina Nalukwata. So eno yalinga payback lwakuba ffe abaddugavu ebiseera ebisinga tugoba kuyitawo woyitawo totunula mabega Export TV to the world.